nsawo ne banyabo mama tata banyinaze ensonga ebayisiza olwaleero ya bba wange Atago sobedde atya mwana. Musajja tayagala bantu bewaffe. Tata nze bintamye mpira njagala nakuva naye. Nasaagana abantu bewa naagana mukodomi okujja kumulaba nabalamu be. Yali ludda wayo. Tata mukubidde essimu ajjale. Eka tumulinda ajje oyinza osanga gwe musobya. Ah, kasita wuyo mukono. Oh, atondaga. Ne mukosi mirembe. Sister, Gundi, Alima, go and find Solvuto. Adija, Adija, Abana, Mami, Jemai, Napa, Mo. Jisa!